Wow, omulabi wa formulu njitu kwa aniriza nyo, abato mulimutia, okumula kutambula kutia, wewele kumula, Merry Christmas, ranga tuwete kekero okuzaliwa kwa mwana Yesu, buli omu yetala, buli omu adeno, aderi, ha, kugambi. Mwaba tulaba, mwaba linyo kutulaba, ulai nafetuluwa no tuwete gesetu, wakende mwinyo kwete geka, tulayo tunatambuza Christmas, tulabe bwe tuige, bwe tukwate bijiko, bwe tukwata foko, tulia tutia, tutegeka tie meza, omuzadde okutegeka meza, buvunanyizibwa bwabo, nange okuyigiriza abaana. Abaana tuno bayigiriza, okutegeka meza. Nga Biblia egamba mu ngero, 17:22, okusanyuka, ndagala lya bulamu. Era mu mubuulizi, 5:18 ayongera n'atugamba nti kirungi osanyuke olye kwebyo byotawaanidde omwaka gwonna ng'otawaana sanyukako leero nno tuli wano bana enafu tuzze kusanyukako ngaba tebabukedde TV tugenda kusanyukako nawe omuzadde olina okusanyukako omwana omuyigize bw'asanyuka kubanga ali okulya waliwo okutegeka olina okutegeka emmeeza bagitegeka batya leero jangu nange tulabe tutegeka tuli wano nno ku Fairway Hotel batukoze bulungi nnyo maneja baibalire ddala abatuwadde omukisa okukozesa ekifo kino loja tusanyuse nnyo okulaba ku Bukedde TV mukama akwongere omukisa. Merry Christmas. Aha. Agenda tubuulira n'abato abato muli mutya bali wano. Muli bulungi. Musekeko tulabe. Tugenda kulya ekimere. Christmas eryo kangeja. Mpozi Christmas kitegeeza ki? Christmas was the day when Jesus was born. In the Bible. Jesus was born in Bethlehem and was born in Accra. That's why we can remember when Jesus was born. Wow. Amanya gafe? My name's Amnagawa Shamila. Nagawa, where did I achieve? A monkey. Okay, tenza nyo Nagawa, muri day did a monkey. Tajima yimu Luganda yenchima. Aha. Banange abato jangu nange tulebe tugenda okutegeka twetegekera amazali bwa lwema dene neri na yeka akatwagala waka wetegeke nawe sisi Christmas yokka lwachu zero yetu batusomese butukwata majiko tuuta tutya kasupu tugaya tutye nyama suku yango sakura nedda tulye bulungi nyo kakati tugenda nange ne loja otubulire tulabe bintu nabi smilinga wane chiri wano banange muchimuchi smilinga aha mwa loja tubulire sanyiso nyo kulaba ku Bukedde TV nate. Tuluba sanyifu nyo ku hosting abaana mu biseera bya Christmas bino. Christmas bibeera biseera bya sanyu nyo. Tuluba sanyifu nyo ba hostinga ku lunaku lwa leero. Ekikulu bogenze mu kifo ekyemmere nga restaurant oba mu hotel. Ky'osookerako nga weyita amaze okutuuza wansi, osookera ku kanapkin kano, kolaba kano. Kakuyamba ku hygiene okwesiimuula nga emmere ekuyiki abalala bakateeka mu gundi wano mu bulago n'abalala bakateeka just chest on oba si chest oba on your lap here so maze okazingula mukateeke wano kakuyambako emmere obutakuyikira kisupu ng'olye savu ng'olukunywa kasupuko oba kastata oba emmere yonna kakuyambako ku hygiene bakaita napkin. So ng'omaze okufuna ka napkin ko nga weyita amaze okuwa menu olina okuoteringa batandika ne starters. Starters y'emmere esookerwako y'emmere eyamba kuwa appetite. N'olya nnyo. Otegeera bulungi appetite. Abatulaba mukitegedde. Kuyambako okufuna appetite nga tona okulya emmere egenda okuddirira. And in most cases, eyo starter ebeera mmere entonotono nga supu nga tugenda kunywa kasupu kaffe kano. Kasupu kaakano. Sawa soup. Mukalina mwena ndowooza. Mwena kasupu na sawa soup buli mwaka ina. Kasupu kaakano bannange. So, kiri wano. Waliwo ebijiiko olaba buli muntu alina setup ye. Buli muntu alina setup noso eya cutlery ey'ebijiiko. Waliwo ekijiiko ekisembayo ekinene nnyo. Mukirabe mwena ekisembayo. Kino kye kigenda okutandika ne starter gwe tufunye leero owa sweet and sour sauce. Sweet and sour sauce. Then kye kijiiko kino. Kitule. Then kabol kasupu kwe bakuwadde ako
kogendo kosa ogendo ko tandikira musupu yongo kwasa mukono chi ogwa right hand side right hand dio then wala kagate bakwadde wala kagate bakwadde ka bread roll kuliko ne butter wede zono then oyino kusala akagati akagenda okuyamba okola chi then sala sala akagati kako sala akagati yes then osemu kabata kebakuwadde butter knife ojifunye mufunye butter knife yes o spreading e butter wo kukagati yako Butter knife. Eno ye butter knife. Yebera ku side plate baji setting ku side plate awali ka aka side plate akasemba yo ku mukono gogwa ogwe kono kano ke ka butter knife. Yes, ngomazo kusamu ka butter then utaandiko kola chi okulia butter knife tujirabye. Yes. Onyoka supuko kewa kuwa de tunya tutia sweet and sour soup it's a very tasty soup banange tuli mukweli la tukwata tutia tsebo msomesa yes sena tuti ngonywa ka kasupu ko ngabuliya nakagati ko kwange nebera accompaniment ya supu. Ticha ngatuuta. Ngatuuta supu waffe. Na supu wako yikide ngokosa kana kene kwako. Ajiko tujituza muli. Jiko jituzo omu. Okay. Banange kiri wano wekumire kubukedde TV okaye kuletera bino tuli wano tuyiga okulisa ebijiiko nawaka simu woteri awaka oyino kubambula mwobo busanyuka usanyuka nga welira bwotyo omuzadde bino oyino kubigula ya yeah. So ndoza kasupu kaba womera bulungi kasupu kagenda katya bulungi kasupu kalungi kasupu kali katya kalungi aha Tika tugenda kudda ku kirachi baita katugenda kudda ku main course main course boli ya main course olavi ne bijiko walo walo foke nene kuliku kukono foke irwa foke eno eno foku ne knife eno kono ya alwa kono tumulaba yes ngabwe biri bwino bikosa tochusa mukono ateno kwa side zeno Oyino kosa fork ngojikwasa mukono gwa fork enakumkwa on your left hand side then the knife on your right hand side vakubya byabatu igiza nti oyino kosa gondi fork oyino kosa mukono gwa right hand ate knife nokosa no ngawe biri oyino kosa fork and knife so tukumye kama in course kumye main course yegenda okuddako ngatukosa bijiko bino omtatu laba foko kizungu ekwatisa guno omukono akaso nekabera kuguno kakati batuletera amasala amalala nange tulie yaita main course ogamba nalide kimere nalide to kiri ku hoteli twagala hoteli ebera waka atengenda kuchalayo aina mwengenda kuchala ndabo bamino mwabize omuzadde tuyambe ko ogulira abaana ebintu bino bamegenda mu America kutandika gamba nti obaka nokachi ne wafete kali yo Uganda jekali uruba tuletiranga tugamba tuchia thank you buli wakuletere menu wakutera ku table you smile bagambi bate bali sakamira ogamba tia serving anu ngama thank you aha bagambi bate thank you bagambi tseka ko first word ti oba tseka ko thank you yes thank you okay buli akuletera Banange twaze kuyiga n'abakulu kabanga kokakuyita ko baba bulili abatonga nawo okunkumula okutu. Walala. Aha. So nga tufunye ekimaini course kyaffe. Ekimere.
tugenda kirya ekimere kino ndabako gundu kuliko chicken biryani eno nan bread yeringa chapati. Okay, kakati ya masaga fega tuse tutandikira wa twina gravy wa fe batese ko gravy tugenda sharinga gravy. Aha. O gravy omuteka woyagala woyagala omuteka ku gundu ku rice woyagala omuteka ku gundu ku nan bread woyagala omuteka ku chips kiri ku gwe gravy banange yono alinga supu aba supu nenga bamutaddemu ebirungo ngebirungo byona biryomu nebe bijja bitusomesa. Yes, kali tuyanza atuli rafi wateseye ko gravy ngali ku side nga buliyomu oli rafi just obera fi okusharinga no government tugenda kutandika kale. Aha. Ofuna wo omuteka womutekano womwagalawo kakati loja kagamba ka gravy kandi beredde dalanga ngabo gama bafumbye chenyanja ne tukoza amwe toke eno mulimi oluzungu ka gravy ke kasupu akanda denge chenyanja ne tukoze toke ne tukoze toke kakati go woyagala woteka kasupu ako. Aha. Otandiko kulya gundi emere yo main course wo. Bane mtaddeko kati tukutte tutya foko. Tukutte foko ya fe. Engalo zino. Yes, like that. Olaba ngawe tukutte akambe kakuyamba ko supporting emere ngo teseke emere yo kakuyamba ko gi supportinga. Yes. Engalo cheta like engalo zitwas kwa sapoko. Amutatu laba ku TV. Yes. Olaba ngawe nkutte foko. Wali ke engalo zino. Hmm? Ola foko batujikute seno olanga mwe okulima toko atanga kute speed awo eno guna akambe kakuyamba ko supporting emere so yatekola chi teyika teyika nteka ko chenka nawe chemere kola banga kasola kuingira mukamwanga ngoli comfortable ngate tebikunyize oteka ko katini nyo ngabwolia. Okay, omutoto yiga tuli ane tuyiga olengera obuso tuyiga omuto sala. Aha. No teka yo. Yes. No teka yo. Ekifiche chemmere. Ekitole. Mhm. Bwe bityo tino kuyiga tiga wanu banange nange wendi wano. Twaze kuyiga nawo mto yiga otunya abasomesa batusomesa wano. Aha. Ah, simoni mwangu. Pola mpola. Okay. Kasupu no kama mili yako wona twali buzibu no kayiwa yako wona. Oteka oyagala. Ne then kugunde babu kusumbwa nyo kugunde kunane bread yono ngabi kusumbwa nyo. Ngengalo zitukula obera free. Omtatu laba foko tujikwasa guno mukono techuuka ngolia. Wetuna agende wa Queen, tugenda mu America tukwatisa guno. Kati tugenda ku dessert ya fe. Tugenda ku dessert ya fe na tumaliza main course. Okay. Yes. Kaba tulete ka dessert. Ngabo tulya mu eno nani tujikola tutya olebike fana na chapati. Yes. Ama mumulide mutabo mujiride ko. Che sinzo kuba womerako. Nge batuweleza. Tubulye ko che sinzo kuomerako. Yonna. Okay. Banange kitambula wano buno tetugenda kusembera tuganda tuli mukyachi tusembera nedda eno dessert ya fe watu wade vanilla ice cream. Aha. Ice cream, so eno yo just very simple, just okosa kadi koko tikakwata katya koko. Aha. Note kama kadi ya akabonde note kama akadi koko no ya kadi za ka. Okay. Tusena kinene nga kino oba tusenayo katonotono. Kwegane tuta papa. Katonotono nga kana kapasita dota. Yes. Mhm. Nakona tuzza muli. Okay. Nakoba nango kazza muli. Mpola mpola. Kati dessert eno yekola kiji kati kuba kitegede katule tukozesa ka dessert ka ice cream. Uliboli emmere. Mhm. Energy amanya gasinga gombi gagenda mu digestion. Okay. Ne uliboli aka ice cream. Damu kumani. Okay. Na instead of losing our energy in digestion, ice cream akuyamba ko kugaininga ka dessert. Yes, ka dessert akuyamba ko kugaininga more energy. Okay. Eri abataba tulaba tweyanziza nnyo okutulaba twebaza management ya Fair Hotel mwebale nnyo mwebalire ddala okutuyimirira na fe okusomesa emiti emito
mukama abongere omukisa namwe watone muloja tweyanzanye tweyanzage mukama kongere omukisa banange tuchakoma tugenda kuiga binjiro ja tusubiza na ice cream tuna mtuigiriza ice cream oyo Aswe mosebola mukola aide waka nenga imoskesi zwa mutunda musukamata. Atwagala baka tuige tujenga tutukola waka. Twaga kale tukwagaliza Christmas nunji abataba tulaba namwe tubagaliza Christmas nunji eyingirawo wiki ejja eri era tusabye omukisa gwa Katonda okuba namwe muli nyeriya Yesu mukama tukume mnaku zinozo na enkuru ezitambula family bukedde TV. Bukedde TV family ya Fena ne Vision Group bwana twasabidde omukisa abazadde bwana twasabidde omukisa n'obukumi n'abaana nga bali mu holiday namwe abayize mu kitandikireko ddala practice makes it perfect mukama abaana bawo omukisa okuyigira ddala bye basomye betusomye olwaleero mu linnya lya Yesu mukama ne Ivan ne mutya abaana bo bawo omukisa mu linnya lya Yesu amina abatomusibule bye bye